Abakirisitu abagenda okukola obwagugwa bwa kwaya egenda okulya mu ndage Namugongo ku kiggwa ky’Abakatoliki batuuse olwaleero mu ssanyu eringi. Bano bajjidde mu bbaasi okuva e Tororo n'Embaale. Batuukidde ku ssomero lya St. Kizito High School era olubadde okufuluma ne batandika okujaganya. Twebaza mukama twafunye muko ekizibu nga windscreen yaffe edindisa yawe mu maaso amayinja gaagikubye naye nga twebaza mukama finally tutuuse. Twogeddeko ne ssentebe w'akakiiko k'abayimbi ate nga ye mutendesi wa kwaya eno Steven Yoroka atubuulidde enteekateeka yaabwe. Bw'ojja Namugongo ogenda kufuna ennyimba ez'enjawulo kuba mu Torach Diocese tulina amawanga ag'enjawulo, so tulina ennyimba okuva mu mawanga ago gonna gonna ne amazina mukuvamgwa mawanga ago. Bano bakoleddwa enteekateeka ya kusula ku ssomero lino bwe bagenda okuwawulira amaloboozi mu nnaku ezisigaddeyo batuuke ku Ssande nga maseeneekerevu kamala. Yo ku kiggwa ky’Abakulisitaayo ekifo ekittottola ebyafaayo ku bajulizi n'engeri gye baatirimbulwamu oba kiyite museum kye kimu ku biteekeddwamu amaanyi okwongera okuwa abalamazi ekifaananyi eky'ebyaliwo ng'abajulizi batirimbulwa. Ekifo kino kyali kirooto kye yali Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo Namugereka gwe yajja mu bulamu bw'ensi eno. Okusinziira ku Reverend Esa Wobosa nga ye mbezi w'omusumba omukulu atwala ekiggwa ky'Abakulisitaayo weewaawo ekirooto kya Ssaabalabirizi Nkoyoyo tekinnatuukirira naye ebikulu ebiraga ebyatuukibwa ku bajulizi n'ekifo we byakolerwa kati byeyoleka bulungi mu kifo kino. Tugenda tweyongera okukikyusa okutuuka wekinaafaananira ekyo kye twagala. Mu bino mulimu ekifo mukajanga we yasinziiranga okuduumira basajja be n'ebifaananyi ebyoleka erinnya Namugongo kwe lyava lituumibwa ekifo kino. Abamu baakoowanga ne bagwa wansi, bwe baagwanga ku wansi nga babawalula. Kaakati abamu baatuukiranga wano nga babawalula babawalulira ku migongo. Ekifo kino kyafuna erinnya Namugongo lwa ngeri y'abantu gye baatuukangamu wano. Muno mulimu n'ebifaananyi ebyoleka okutiisibwatiisibwa n'ebyomuliro ng'abajulizi bateta. Myuziyamu eno munda mwazimbiddwamu n'ekkanisa abajulizi we baaziikibwa nga bamaze okufuuka evvu. Guno gwe gumu ku mirimu egikyagenda mu maaso okukolebwa ku ludda luno olw'Abakulisitaayo okwongera okuggyayo ekifaananyi ky'abajulizi abaatirimbulwa. Era wano luno lwe luzzi oluyitibwa olwamukajanga we baanaabiranga oluvannyuma lw'okutirimbula abajulizi. Tugenze okwamuka ekifo kino ng'olukiiko oluteeseteese ku ludda lw'Abakulisitaayo olukulembeddwamu Dr. Ruhakana Rugunda ng'amyukibwa eyali Prime Minister Amama Mbabazi lutudde okuttaanya ebibulayo. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.